twavuga mu ofisi ya Mama Nakyobe twalisangayo omukulembeze gwanga amulagidde obanga amuwadde obuyinza okukola ku ebyo binamutegeeza. Mama Lucy Nakyobe yantegeeza nti agenda kukola kimu ku kimu. Abalungi studio kangamega bakama baffe basoogedde wano mu Kampala, ey'omu Kampala weeri. Studio yawa mu kibuga weeri. Twakakola studio endala nnya, tugenda teekayo sound, twakamaliriza sound proof muri gyolisi ez'enjawulo. Olw'okuba nti omulamwa gwaffe gwali mulungi. Naye saakikola nti nanyooma Wuma, kuba Wuma yali tennaba kutandika we nasabira ekyo. Teyaliiwo. Studio eyo tulina abaana 8. Twakalikodingako abaana 427. Zennyimba 427. Era omukolo ogwo twakola mu kugaba ennyimba, mukama wange onatudde wano Wuma yaliwo, ne mwami Piga yaliwo, ne Fiina Bajja lunaku olwo. Okujjako luno olusembeeyo waliwo ebyabaganda tutera okubayita ne bajja ne babaawo nga tugaba music oyo. Studio eyo erikodingira bwereere. Ojja n'omutwalo gumu n'akafaananyi kamu ne fotokopi y'endagaano. Naye kati twakyusa, olina kujja ne ID ya Wuma lwakuba kati zibaddewo bazikijjeeko. Era nze nsoose okuwaayo kaadi yange nze 45 nga bw'obaayo obulabakina tuba tuliko babiri. Nze nsoose ogyowaayo wano kaadi kuba emyaka wamu wenyingira ndagayo bulazi nti nyina ekibiina muneegattu. Twakalikodinga ennyimba ez'embaga 227 obwereere. Tulina abaana nga 802 be tulina. Ekyatukoseseza studio endala muri gyolisi nti ababba kaluubirizi okuva ewala okujja mu kibuga. Ate bwe bajja tuba tulina okubasusa kuba abavudde wala. Oluusi tulina ne transport amuzaala. Abaagalwa, woofiisi twagifuna weeri esangibwa Lubiri esesaawo nga wali poliisi y'erumunda. Tuli ku kkubo nga tonnakirira ku kyako TV ya Pasita Mukingo osooka waffe ku meeri nga waliwo ku Uganda Limited we batudde emiti. Woofiisi eyo Oweekitiibwa Pulezidenti Museveni yagisasula. Amasannyalaze agaaka yagasasula. Amazzi ge tukozesaawo yagasasula. Okujjako ffe tufunatandika kufuna musaala. Naye bwe mba nina ekizibu eky'amaanyi njogera ne mukama wange gwe bankwasa nannyambako ku kizibu ekyo. Olw'okuba nti nina erimu nagyeresa mbeere mu guno okusobola okutwala music industry mu maaso. Abaagalwa bamu, tusobola okufuula industry yaffe ey'amaanyi singa tuba tuli omuntu omu nga tetweyawulamu mu biti nti nze ndi w'amaanyi, nze nsingamu ndi, nze nina ssente, nze ndi kino. Naye bwe tusalawo tutuule ku mmeeza emu, music wa Uganda asobola okufuuka ensonga ng'abatukulembera nabo bali omuntu omu. Akakiiko akatukulembera oba akakulembera ekintu kyonna bwe kaba nga tekali wamu, ffe be bakulembera tetusobola kubeera organize, tekisoboka. Naye era beera nga tukwatagana nabo, naffe tusobola okufuuka ensonga. Ku essaawa ya leero abayimbi abali wano abasinga tuli baana bato, naye essaawa ya leero tutudde ne Fred Sebatawulo wano, tutudde ne Mama Ndagire Nabitaka, tutudde ne Maama Aliima, tutudde ne Celeste Kasule, yagadde n'erimu abo abatusinga ku myaka. Ekitegeeza tusobola okufuuka omuntu omu, tebabawabya. Tutambulire ku mugendo gwe tulaba nti tujja tutuusa gye tulaga, gye twetaaga. Tunaba tuli wamu ne gavumenti, eddoboozi lyaffe lijja kutuuka mangu basobole okutuyambako. Naye kyenyeenyamu ku bakama baffe kiri. Madamu Fiina yagambye tubagubire essimu awali obuzibu. Essimu muzikwate. Mukwate essimu. Oyinza okugamba okwata essimu yange nga wendi poliisi ekutte abanga mwogera na mukama wange atwala muwumu. N'ogamba kwata essimu nga ngezi ekitali. Kiba tekisoboka mututeerewo essimu oba tugyesooza tugigule. Tugambe nti essimu eyo Michael yabeera nayo ng'olina okutukwata ku ssimu etugitwala. Kubanga
tetujja kuganenya buli kaseera abamu muli bafumbo oyinza okubanga olikufumbira taata w'abaana toke nga tujja kusobola kukwata ssimu ya saamuga naye bwewabeeramu oyo agivunaanyizibwako ng'essimu erina okubeera mu ngalo wali bw'aba agenze emmanju essimu alina okubeera ne bagiyita kuwemba ekifuna abajja kumanya ekizibu ekiyituuseeko ekyo tujja kyeyanja abaagala tujja kwogera biri naye situdiyo weeri naye olina okujja ne kaadi ya uma ojja ne kaadi ya uma ojja n'omutwalo gumu situdiyo tulina baprodusa bangi era lujja kujyosangeyo oba tadyambe tukola tutya bw'osangayo okutateekereza nti Songo Factory eyiye tiriwo ebaawo gyeri naye oyinza okuba nti olimba bataata lwefred sebata tugenda tulikodingira mu Tomorrow Start Foundation wadde ng'okumaliriza oluyimba luno olulikodingira mu studio ey'obwerere ya pulezidenti yateekawo n'alumaliriza tuddeyo mu studio endala gyamaki ne mwoba ojja ne producer wo naye producer waffe abeerawo n'akuteerako ebyuma producer wo nakubira oluyimba lwo kuba omwesasulira oyo si ffe tumusasula naye owaffe gwosanzeewo nti dokitati oba osanzeewo kadyangule oba kuloki nga yagenda okukuli oyo maama nakyobe yamusasula bw'okkiriza akukubire oyo ffe tumuvunaanyizibwamu naye bw'osangawo dijje maiko ng'ozze naye akkubire tetumuvunaanyizibwako tukuteerako ebyuma kijje maiko n'akukodinga oluyimba lwo n'otambula n'ogenda tukusigaza buli kodi tugenda kubakolera ne vidiyo erina ku mutwalo gogolo tugenda kukolera oluyimba odiyo kubwereere ne vidiyo kubwereere olw'ensonga twagala tusitule musiki wa Uganda atuuke gyetwetaaga naye nja kwagala nnyo nga tukwatagana n'akakiiko kano bajje balambule situdiyo ezo bwe ziri pulezidenti waffe Manansindi n'akakiiko ke balabewo omwana ne bwaba agenze ku ofiisi yaffe wuma weeri bamugambe tulina studio ey'obwereere jasiti ogenda n'omutwalo guti ekyatuteesawo omutwalo waliwo eyakutukubiramu singa tusangayo bigongo bimaanyi kwe tubiyita mu lulimi olutuufu naye nga zibeera wano zibeeretipeko ekifo kiri tuba twagala bw'okisanze oba okireka nga kiyonjo abaali bakize bakimanyi okisange nga kiyonjo ofulume nga kiyonjo weegonga okudda olunaku olulala tujja kukolera oluyimba lumu olw'ensonga nti twagala n'abalala basobole okukola ki okufuna naye nga mu maaso awo tugenda kutandika okukwata vidiyo era omukisa kusooka oyo eyasooka okujja n'olikodinga oluyimba lwo era ne tukolera vidiyo abamu badde temulyamu ekiranga nnyo olw'ensonga nti ezo sente zigenda ku TV ne ku radio mbadde sebannaba kusinga abamanyi ebintu bya State House osooka kuwandiika buli omu bwe kirina okuyita mukama waffe n'alyoka akisemba ekigenga kituweebwa neyanziza nnyo neyanzeere namba yange n'essimu